mu kunoonya obulamu abantu batunda emyoyo gyabwe ne batunda n'amawanga gaabwe. Era njagala okulabula abavubuka n'abantu abakulu nti okulonda kusembedde. Tobala bubi, tolowooza nti tuli mu 2024 mathematically kati twatuuse dda mu 2026 kubanga ebulayo emyezi 18. Bw'obanga oyagala okukola ove ku ddaala ogende ku ddaala eddala, funanga engeri gy'obalamu eyawukana ku mbala y'abalala, kubanga okusinziira ku mbala y'abalala kati ebula emyaka 3 okulonda kutuuke. 2024, 2025, 2026 size 3 zenkoze bwenti. Naye okusinziira ku balanga bategeera ebula emyezi 18. Ebula emyezi 18. Kubanga tuli mu May, almost tuli mu June, bwe tuba tulonda 2026 waliwo omwaka gumu n'ekitundu. Sije emyezi 18. Nalabye akatambi kendowooza nti naawe wakalabye ke baasaze nga kava mu lukiiko olwabadde oluwanvu olw'Ebungereza obutadda mu kwemenya na House of Lords, House of Commons, House of what, tugambe nti mu Parliament y'Ebungereza nga bateesa ku Uganda. Sawulidde obye bateesa ku Bungereza kusinziira akatambi ke twafunyeeko. Mwenna mwakafunye public information. Naye nga akatambi ke baafunye abatali banna Uganda nga bateeseza a sovereign nation, eggwanga eririna independence, eririna obwetwaze, nga bagamba nti twakola kibi nnyo era twazza gwa naggomola okuyisa etteeka erigaana ebisiyaga. Ne bagamba it is unacceptable, tekikkirizibwa mu nsi yonna. Teeka eryayisibwa mu Uganda binnyo nnyo. Era mu bye baateeseza nga bagamba gavumenti eteekwa okukyuka. Amakulu gaakyo nti gavumenti gye baleeta yenekkiriza ebisiyaga. Mwabaddemu okutendereza abanuupu naye balokoddemu Joel Ssenyonyi, leader of opposition, ne bagamba musajja wa maanyi, musajja wa buvumu, muvumu nnyo. Era ne bagamba nti yeetaaga support yabwe, yeetanagisaba. Bo be bagambye nti beetaaga okumuwa support. Singa mwenna munawulira olulimi lwenjogera ne mutegeera nti kati tebalwanagana na speaker, tebalwanagana na baminisita, balwanagana na ggwanga ddamba, baagala eggwanga live basseewo eggwanga eryabwe eryabali b'ebisiyaga. Ate muto wange, ate muganda wange, munnayuganda munnange, leader of opposition gwe bayise Ssenyonyi kubanga balaba double S, mulabula nti engalo z'abantu abo n'obululu bwabwe si birungi. Ate mumanyi ng'omusajja omukkiriza era takkiririza mu bisiyaga. Era mutegeeza ng'omusajja wa Katonda ali mu ggwanga nga ddoboozi lino mwe liri mu ggwanga, yeekuume obuwagizi bwabwe bwe baasuubiza, yeekuume n'emunda yeekuume. Ekyaleeta obuzibu wakati wa Sawulo ne Dawudi baali bawuzi ba munyama. Abawuzi b'omunyama, Dawudi bwe yamala okukuba Goliyasi oluyimba ne baluyiiya mangu ago. Abantu bayiiya ennyimba mu sekendi busekendi nga bw'owulira Abangereza bwe bayiiza oluyimba ku Ssenyonyi ekiyinza omuliisa Sawulo. Mangu nnyo ne bajjanga bayimba Sawulo ataka 10, Dawudi atabu 10. Sawulo ataka 10, Dawudi atabu 10. Sawulo ataka 10, Dawudi atabu 10. Sawulo n'agamba mpulira bubi oba mpulira bulungi. Ne bamugamba paka kupulira bubi bali bagamba. Bali bagamba nti Dawudi
bata bukumi na bukumi gutaka kumyaka kamu nabuza nti kana kani yako ke bayimbako ne yerabira amangu ago nti Dawudi ava kutta Goliyasi era abawonyeze ekivume okuva kwolwo n'atandika okuyigganya Dawudi. Akati muganda wange Ssenyonyi ndagula abali wansi nga n'abali waggulu bawulira nti ennyimba z'Abangereza zisobola okuleetera yoleki obudde bwonna tusobola okulira nga nawe baga nti webaka ku maama wo. Bayiiya abo abantu buli lunaku baba n'ekye bayiiyiza. Si gwe bano ababasoose okuyiiyaako ekigambo. Dakiika emu bajja kukipika bakijje buli nsonda balabike nti n'ebyobadde okoze byonna babivuluga. Si gwe anaabasoose. Olw'ekyo lwakuba mwe temusobola kwogera naye wandibadde obagamba Abazungu nti temumpaana wana ebbeere lya nnyabo lyampaana wana dda. Naye mu ngeri yonna njogera ng'omusajja wa Katonda bwe tuteegendereza ne twekumaakuma. Uganda etayagala bisiyaga n'ebeera mu mwoyo gumu bagenda tumalako emirembe. Bagenda kukozesa bannayuganda okutta bannayuganda. Emyezi gisigadde 18 mu myezi gino 18 va mu byobufuzi yagala Katonda wo yagala ensi yo tolya mu nsi yo lukwe tokuba nduulu nga balina go bagamba ono bamutaddeko nati oli bamutaddeko nati. Buuliza biteeso byabwe tebiri ku muntu biri ku Uganda yonna. Uganda yonna bajagaliza bisiyaga naye ffe twagamba ku lwa Katonda n'ensi yaffe ebisiyaga bigende zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. N'olwekyo ndagula ssente ez'amazima, ndagula ssente ez'emirembe, ndagula nti embeera yegenda kukyuka, ndagula nti obulamu bwo bugenda kutereera, ndagula nti Mukama agenda kuwa obujulizi, ndagula nti newankubadde ng'oludde mu mbeera ke kaseera ogiveemu ng'ogulumiza Mukama obeere n'obugagga osule mu nnyumba nga teriiko bikulumiriza, osule mu nnyumba nga teriiko bikukaabirira, okwate akasente nga tolina misango mu mutima gwo, ofune ebirungi ng'omutima gwo tegukusalira musango. Bannayuganda twegatte wamu tugaane omuntu ayinza okutwawulayawula ng'atulanga kuba nti twayise etteeka. In fact oluvannyuma lw'etteeka eryo Uganda bwekulemberwa obulungi lwe tugenda okutandika okupasuinga our independence. Fwe babayisa amateeka wabe tetuleeta kiteeso n'eki tetuwakanya era tutandika okwenonyeza obugagga obwaffe. Nkubiriza gavumenti obutaddamu kukkiriza bulimba bw'Abazungu nti tuli mu commonwealth. Kiki kye tulina in common? Commonwealth kibanga babanaddira muntu atayina wadde 10 ne bamuwandiika mu bagagga kwagalana. Uganda tena commonwealth yayo gyerimu nga bakyatukangakanga bakyatuboggolera. Twekolerere bannayuganda muyiga okukola mugolokoke musabe Katonda tukole. Katonda anaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Omukisa kati tugulina, tulina kwenyweza wamu, tulina kukolera wamu, tulina kumanya mulabe waffe ali omu. Omulabe waffe Sitaani ng'akola ng'ayita mu abo abalowooza nti baakola dda. Nyina amawulire amalungi na buli gwolaba nti yakola dda yakusookayo busoosi naawe kwate ekkubo ojja kutuuka. Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Nasanyukira nnyo Omusumba edda gwe nawulira eyagamba abasumba b'e Uganda beesomboola nga bagenda mu Amerika nga bagenda e Bungereza ne mawanga g'Abazungu n'abagamba nti Katonda bwe muba mumusuubire eno ate ffe tumusuubirewa. Abasumba b'abalokole Katonda ffe atuwadde omukisa ffe tusoose okutandika ekkanisa mu Uganda n'abalala abatonotono be tutamanyi naye abamanyiddwa
ffe tusoose nga tetufukamirira muzungu, tetutambula, tetugendayo kukima ssente, era ne baba bankyawa nnyo abali b'ebisiyaga tebalina tteeka lya kumpisaako, saagala gendayo. Obanga Katonda atuweredde wano omukisa ne twekolera radio zino, ne tukola TV, ne twegulira ettaka, ne Pentagoni tugenda kugizimba zikubera waggulu mu linnya lya Yesu. Ne Pentagoni tugenda kugizimba. Nsembyayo ebigambo bino oluvannyuma ngende mu njiri, ngambe ne nti asembyayo bino kati agende mu njiri. Bw'obanga olonda lowooza nnyo ku security. Nga tonnaba kulonda weetegereza amawanga ge batagudde nga bakozesa ebimonde. Baleeta abantu abatagasa be bawadde obusente ne bagulamu amayumba mu Bazungu ne bakumamu abavubuka emiriro. Libya ne bagiyuwa. Libya bagimalawo. Syria bagimazeewo. Gaza eweddewo. Muntu akulimbalimba n'okwata mu kabina k'empisi. Eyalimbalimba Bahamasi bakeere ku makya bawaguze bakube Isirayiri. Yabalimba nnyo. Batta Abayisirayiri abataka wansi wa 10,000. Bo babala mitwalo na mitwalo egyakafa ate tebannaba. Olwekyo oyinza ofunayo obusente butono n'otabangula eggwanga n'onoonya abaana ababadde banoonya obulamu n'obalimalima nti ogenda bbawo obulamu. Uganda n'ogiyiwa. Uganda ezimbiddwa okumala emyaka 4 okusinziira ku bigambo ebyogerwa ebweru. Nze ng'omusajja wa Katonda nga ndiwo okulungamya mulembe gwange mmowa Museveni. Kingambire neighbor nti mmowa Museveni. Kingambire akuliranye nti mmowa Museveni. Buli omu kyogere yanguya gamba neighbor nti mmowa Museveni for security. Oyinza oba tonafuna ssente, tonaba kuzimba nnyumba, naye togenda gizimba ng'ensi bagitagudde. Ate mbaludde nga mbawulira nga beesunga ebiri eri bagamba mugenda kulaba era bwe mutajjaako mu dictator. Nze nebuuza n'ekigambo dictator sikitegeera. Abantu abasinga okunyimirira ekigambo dictator bamaze emyaka 20-25 mu parliament. Bo gye bava tewaliyo baana bato bamaze kusoma. Parliament okugendayo weetaaga senior 6 yokka. Mubambulizenga. Kati waliwo bino gwe bitamyagama Omusumba yazze tubulira njiri, yazze tubulira byabufuzi. Bwe kibanga okulwa ku bukulembeze kikufuula dictator. Abantu abali mu parliament abamaze emyaka egisukka mu 2 mu parliament 25 nga nakati akyagala ekisanja ate yayita Museveni dictator. Abaana bo basomye bakusinga n'obuyigiriza abasinga obungi bali mu kwongera ku buyigirize nga bali mu parliament mwennyini. Ffe tubaweerera bwe tusasula emisaala nga bakisoma. Abaana ku bitundu gye muva basomye n'abamwe bennyini basomye. Mulemedde mu parliament muwoza Museveni dictator. Mutuyambe ku mulundi guno gwokka. Nange neeteeseteese okukyusa Museveni. Buli abadde mu parliament ebisanja 2 langirya nti sigenda kuddayo naffe tujjeko Museveni. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okitegere kyeŋŋamba. Bameka abali wano ng'olina obuyigiriza obugenda mu parliament? Wanika omukono gwo. Bameka abali wano ng'olina obuyigirize obugenda mu parliament? Wanika omukono. Laba ababaka ba parliament abali wano. Kiki ekikyakuganya okugendayo? Wangi? Ani akyakuganye? Mwogere n'omwogera. Ani akyakuganye? Ow'emukono taddayo mazima mu linnya lya Yesu. Tagenda kuddayo. Ekikulu mukono mugazi tebajja gamba nagambye gundi oba mwe mumwogedde. Ate omulala aganiddeyo waawa. Wangi? Wangi? Mu Central oyo nno yali agambye nti taddayo era nange nja kwewuunya bwewuunya bw'anaaba agambye nti addayo. Manyi bane bafuzi bakyusa ebigambo. Naye Museveni si dictator.
Ekibanga ekya dictator kyakulwawo kati nsobola okukyusa enjiri ya leero n'enkuba ba dictator bisatu anti kulwawo bisatu 300 dictators. Ani asobola obwa meya bwa Kampala ng'owulira obuyigiriza obulina n'obusobozi wanika omukono. Oyo aliyo naye agamba Museveni dictator. Kubira Mukama engalo ez'awaggulu. Oh, somebody shout hallelujah. Ngambira neba nti ng'omulaba akyatusimbyemu olunwe. We need more Museveni, and after Museveni we need who? Mwogere nnyo siwulira after Museveni we need who? Mukyogere emirundi 7. Ogwokubiri, ogwokusatu, ogwokuna, ogwokutaano, ogwomukaaga, ogusemayo. Muhoze. Maka sura 2. Musekererani.